Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanje Kingi. King. Thank you. You're always from Gobangabia. Agora fabe mgonge ekize kitayota. Anika kati oguzi jako. No sigugwo. Bani. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwa bakungu otegeera ne wabakira ddala bulungi jo nange mbanpolo city filis fit sleep mpuliriza mama guno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wamahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa Dulux. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Simubanga musikati ngabo cyali omwana muto n'emyaka gyo ofubanga nnyo obutabunyanga muntu iranze yenkola yange si yenkola yonkunyonyola bunyonyozi ngaze nnyo kwa alengerere ewala omwana abatuusa okimanyi nti atusinze makamuno abadda gw'omusasula nga buli kasente gw'okamuwa oneyo manyi omudidimbe gwayina bwe toyinza kugamba nti wali otereseeyo yadde ekikumi bwe kityo olimbakazi bonna bewiragiramu naye batusandaze ekintu nange kyeneegombye emyaka gyange gino nga siterekangayo yadde ekikumi okimanyi batuusa kindaze neŋŋamba ate bw'ayogedde ekyennyonyi neŋŋamba oyo omwana mutajja girinnya kusi ku mudidimbe gwendabye agenda kugirinnya nze nkubuulira natidde buti nekaziza bwekaza ng'okiŋŋamba naye nange kenyini namutidde naye nze bw'atereka sente mwattu sikyewuunya nnyo emmere abadde yabwereere ennyumba mwasula yabwereere tapangisa nga buli sente yo nga bwe mbadde ngimuwa ekirungi ekikulu mu byonna nti badde ngimuwa mu bujjuvu bwayo kati nga bwagitereka ate bwe muliisa bameka bebasasula nga tebatereka era nga sente y'olugifuna atuuka n'okumuga nti leero genda obanga ewaabwe waliyo ebizibu naga nti anko siina sente sina naze ntwala era n'abakozi bonna nze ndaba bayiga okutereka ate tewaliwo nsonga lwaki olema okutereka sente ng'obadde olina wookola olw'ensonga nti bakusuza bakuliisa bakujjanjaba bakuwa buli kimu tokyesibaako kuba naawe kenyini wali okozeko olina okutereka kulwaka kati naawe kenyini toyinaamu yadde ekikumi toyina sente zononera tomanyiyo gwe mama bagambye nti sirinaamu sente tisirina sente ziribwa gwozintereka kati gwoyimirizaawo amaka gange gayimirirawo kwe oba sinze nyimirizaawo amaka kati sooka mpeeyo ekyabiri agaki emitwalo abiri emitwalo abiri nziwe gwe olowooza nti sente tuziwaayo buwibu tutyo twonona nnyo noono bami wanza oba osudde oba wadde mulalu naye ebyo byonna tubyogera okimanyi ti ekyana kitusubye nje saagala nokukyogerako simanyi nze ne bwolaba mbadde ntokooteredde bwe ntinde ndowooza maama oba kigambe nti kigenda okulinya nyonyi n'enfa neŋŋamba maama omwana gwe neesunga gwe neetegekera nze gwolaba n'okusalawo okuba nti sente ze nzimuwa mu budde buli kaseera nga ngoba ekyo nga sente yakyo sigirwisa 27 nga nakiwadde dde omusaala ebyo kakati yadde oba wamuwa oba tewamuwa omwana akusubye agenze kulinnya nyonyi agenze bamututte mama nze mbadde mbuuza kiri bedda emmese erisenga mu mutala ezo engalo zedda zafaakudda ebyo bwayogera nga simanyi ate asimanyi asula amagina ansuwa katenda kuzinondoka nkubuli okasimbawo kalina oba tokimanyi kati ezo engero z'oliko zagwako nze mbadde ngamba kati ebyokuba nkimanyi oli maama sikyalina kyakukola akati mbadde njagala ogenda okinkubira ekipindi nebyedubayi kibisazeemu kijja ekifuna kale kyekisobola saagala kumanyira kutuuka kwe nze kenyini n'omwana anvumirawo kubanga mulwanirira kwe oli omugaga bamutembera bwe bato n'obalaga bwamugejjisako amagalo kati naabiri gakusubye kati abiri tokyagagala sijagendayo otekayo ekyana kinsubye
ekyana kyenetegekera neŋŋamba nti akantegeka akasente akabulingeri nekinali njagala okirimbirako nti nja kutwala e Dubai kyekinsooseeyo oba kaŋŋende nkirumbe nkigambe nti tusooke kwanjula nga tekinagenda wali otuuka n'okubeera nga olaba nga atajaawo naye nawuluvu tafiira ku bbala limu kyekiseera kati nange amansonyisonyi ganzigwemu okulidde ku mmere yange olidde emmere yange nkusasudde wajja ofaanana oti sijja kukuleka ogende sebo e Dubai basange kalanda bajjeko akaveera newoosula olumu nawo obalawo kale nange nagamba nti kale tezifudde ddala lusoggo batuuse sijja kuviirako awo kasi takyavudde mu kamwako nti okuze kakati nange wemba neviiramu batuusa wange ako kakati ndowooza nga bwe wagambye nti ndowooza okuze kyekiseera biri bye twali tuteesezaako tubiteeke mu nkola naye maama amaze obutabaawo kuba singa abadde wekyo yandibadde akyanguya kwandibadde kuyisa wuzi mu mpiso nga ekyo kiwedde naye amuza bw'alifa nze sirinawe ndyetuukira buli kaseera nawoza nga amuza ate kati ne sisitimu gye yanteekako ey'okuwandiikanga nga byampamba ebiwandiika sikyalisula kaninveemu ku mwana oyo yaddamu kuŋŋamba ate kakati biwandiike nga mpandiika biwandiike emboozi wenzigwako ng'ate olwo nina kuba simu mubuuze nti ebirala biruwa kaneetuukire sijja kulinda amuza nange ntandise sisitimu eyange wandikola ekintu okulumya gundi ate n'owunzika ng'oyambye muyambe nyabo oba yansiba nkwebaza ntya munnange ate wano nandituuseewo ntya kino owunzika ng'oyambye muyambe tusawaabwe naye kati sikyalirevo yakiveera nawe muno talinayo keesi anguze naye kati kino ekiveera kikikola kiri yandibadde anguzaayo baali luttawa nabikanga sikyali levo yakyo noba njigula noyeba ya ssente mmeka batuusa bagamba bw'oyogera ku muntu n'atuuka abatajja kufa mbw'aba akyawangaala naume olinayo ku keesi ojinguze batuusa kiki batuusa kiki ani goyita naume gwani bannange amanyi abaga batuuma nga temugagala obuuziza ki oyinayo keesi pakati sikyali levo ya kiveera njigula tofa togenda kumpampe manyi kati olwodabanga oli masiiki oyinayo nayo gitwala nkuyamba buyambi olaba like saagala kale genda nga nina ekiveera gyengende otwala e Dubai nja gigula kitegeera bagamba nti wekubeegonzaawo kakati leeta njigule togimpa njigula batuusa kiki batuusa mane biksi gonza asaagala omanyire nnyo ekababire ekyo tekitusimba musimbi akafunya akasajja ku mutima kubanga ngenda Dubai ogenda sigala tonyiiga abantu tebaagala muntu akiuka nankulakula nakati ofa afuna obusajja ku mutima alaba yabadde akukozesa ate oyina ssente baba baagala batuusa otegeka ngoye weebala emirimu n'engeri gy'omwola amaaso galinga gulooli batuusa ng'osirise zinga lumulumu anewo kakati
obuwandigase bubiri buzingira kuli bwoti no kyogamba batuusa kyogamba nti no ogendera ddala kati kyogamba wasazeewo ogenda aba oliko omukono mukono kano kebayi abanyomulibu abageze bagamba mbu alina akanyama kati gwe batuusa ati gwe bakuyita gunyama daba tuusa simanyi ati temakweyisanga mwana muto kuba wangambye nti gwe kati awo kyabadde kivudde mu kamwako nti okuze kati mbadde ngamba tutegeke biringa bwetwagamba nti oliba ogenda kiringa ekyenkugamba kugamba tubeerenga abantu abakulu njagala kugamba kubanga ondi yetakyali embeera gye njagala kuteekemu batuusa omukwana nze mbadde ngamba njagala kukuwasa sigala oli batuusa gwomanyi ndeka njagala kumanya nkakabulangane nawume obwogosobola nga tomanyi nti nawume kati kamuyita bakiwandikawa nti no buli mukozi ayina okwagala bosi womaka bakiwandikawo njagala kuwasa buwasa nawume abasajja temukatire nabakazi babiri okyagagaza obadde ojagala nyo bwe nabadde mukomera wakozeewo mubonyanza muye emimwa njekusisa capati nze ndi mulala nnyo njekusisa capati yettaka taitaokulaganira mune amatama nawume ajala bekyezere kyabba abakozi ffenna si nti buli mukozi ayagala simanyi bawa bosi we batulinakozi kati njagala nkola likodi nti batuusa yagenda nakola wawusigalo talina gwe yayagalawo ate nagenda nebwero era natabaku gwayagalawo kale ndabe bwenfa